live ku Ekyoto Uganda, Facebook ne ku YouTube nsonga ku nsonga. Lucky brother nze mbabuuzaako sigayinga Alright, baganda bange munsonyiwemu awo mbadde nina bwentoleza wano kensuubire nti mumpuliriza bulungi yonna gye musinzira okundaba oli ku Ekyoto International ne Ekyoto Uganda YouTube ne ku our reloaded page. Mbabuuzaako nti musiibye mutya mugye bale gyonna gye mutuusizzaako engalo olunaku olwaleero. Munsonyiwe akabaleti kange nkeerabidde naye nga tekitera kubaawo kaba kalina okubeerako era nga bulijjo. Bigenda bitya byonna bye mugezaako okukola yonna gye muli. Amanya nze Lucky brother era nga njagala tutambule puroguramu eno eya musisi mu ggwanga. Libadde ebbanga ddene okuva lwe twasemba okuwuliziganya ndowooza, naye kansuubire nti buli kimu kigenda bulungi ku sayidi eyo era nga bwe kiri wano nange. Ebigenda mu maaso mu ggwanga sijja kubigendamu nnyo naye nga Museveni ali mu kwogerako erizit addressing abasomesa anti yalagira amasomero gaggulewo naye ng'ate tabawadde bikozesebwa. Ekintu ekyo kya nnaku. Naye nzija kugenda ku byaffe ebya bulijjo nga bannasitulago mubimanyi. Simanyi oba mumpulira bulungi, musobola okunkoonako abanga mumpulira bulungi obanga mundaba nga ndi kiriya. Remi Akero nga bulijjo, Nabiryo birungi, Kathy Tendo, Musa Kintu, Farida gwe wasooseeko ku YouTube nakulabye. Mwenna mugyebala okuba nti muli kumpuliriza. Noop vetting yaggwa, bakadde si bonna yonna kyawedde, amanya gafulumye. Akabonero kati buli omu alina okuba nga akimanyi nti ambule avaayo n'atandika okuvevenga ebirala ng'omanya nti oyo bw'ataba mbega abeera yatumiddwa. Ate n'ekirala kinyagala ogamba bannange baganda bange, bw'obanga muli wali okimanyi nga wali owulira muli nti tojja kusobola kukkiriziganya na biba bivudde mu kuveetinga, tewali nsonga ku lwaki wandigenze noweegatta mu vetting. Kyandibadde omuntu yenna ng'otegeera ng'okimanyi nti ebinaavaayo oyinza obutakkiriziganya nabyo, kiba kirungi gwe ekintu n'okyesonyiwa n'okireka n'ovaayo n'okola nga bw'oyagala. Okiwulira? Awo nze kangezeho okutambulira abaganda bange nti tobeeranga nga oli sure ng'okimanyi nti ensonga gy'ogenda okuyingiramu egenda kuba nti envolvinga okuba nti no tulina okulondako ani. Ekyo tulina okukyegendereza. Buli bw'onaaba ng'oyingidde mu nkola eyo ng'okimanyi nti no nkola yakulondako ani, therefore olina okukkiriziganya n'ebyo ebibeera bivuddeyo. Wabula okuggyako bano bannakigwanyizi be tulina, okiwulira, tewali nsonga ku lwaki wandibadde ovaayo n'oyogerera amafuukule process yonna nga bwe yabadde olw'okuba nti gwe tewayiseemu. No.
baganda bange njagala tutegeere ebintu bino bintu bya nnaku ate bikwasa obusungu. By the way, mukyegenderezaako ennaku zino nti amawulire aga Nuupu actually gewandibadde oga nti no amawulire agandibadde ag'emitwe emibi amakyamu agava ku sayidi ya Nuupu ge gabeerako headlines ku newspapers ne mawulire gano aga TVs zonna. Buli ekikyamu ekiba kikoleddwa mu Nuupu actually not kikyamu naye nti buli ekintu abantu kye balaba nti no in one way kiyinza okuba nti no kidiscreditinga Nuupu kijja ku mawulire agasooka. Many times nti oyinza okuba nga oyagala okufuna amawulire ku zino TVs n'amawulire amalala watugeze nga waliwo achievement oba watugeze nti waliwo Bobi Wine kiyakoze nga alina gye yabadde ne batabireeta oba ne babireeta mu bisembayo. Naye ebintu ebiba nti biringa ebiyinza okuba nti biyiwa obuyinja bwa Nuupu ku mawulire bw'owulira emitwe emikulu gibasoosa. Sibagala Sengendo agenda kwesimbawo. Mabike avuddeyo asambaza byavudde mu vetting. Yo amawulire agafaananako ngaago. So katwefulaba nti baganda bange okay muyinza okuba nga muli bakulu bange nti mwe bakulu bange bakulu baffe bwe muba nga muli muwulira munyigiriziddwa nnyo olw'okuba nti nno temwaweereddwa ambuleera, please bwe muba nga musazzeewo nti mugenda kwesimbawo ku bwannamunigina you can go ahead with it. Naye tekyetaagisa buli lunaku kuvaayo nga oyogera ku nsonga y'emu n'ekigendererwa ekyokukola amawulire, ekigendererwa ekyokugezaako okwonoona, kubanga mukimanyi bulungi guys nti nno gavumenti Museveni abadde era ne kaakati akyalwana nnyo okulaba nti nno adiscreditinga National Unity Platform ne Kyagulanyi nti whereby nti buli bwakoba okulaba nti nno apublishinga amawulire amabi kyenva mulaba nti nno bano obusajja busipapa ne bujja ekamu cyane bukyankalanya bano ba opposition simanya ba opposition beta ba opposition what abavaayo ne bakobye boogera ebikyamu nti birina okubanga bibeerako headlines ebyakibalama birina okukola headlines nti whereby nti Kyagulanyi mu nsi z'ebweru ababadde bamutunuulira nga figa egenda okukyusa eggwanga, figa egenda okuleetawo enkyukakyuka mu ggwanga batandika okuggwamu amaanyi. Gwoyinza okitunuulira ku gundi yaffe ku level yaffe eya wano Uganda n'ogamba nti ebyo ne boogera ffe ebiki buli kimu nedda. Bano abasajja bategitinga Kyagulanyi ku international level. Mukimanyi nti Kyagulanyi conference zonna zabaddemu, workshop zonna zabadde agenda okwatendinga, gundi speech zonna zabadde awa ku international forum. Bino ebintu birina mu ngeri emu gye biba binyigamu Museveni. Kati kyova olaba nti nno buli kikyamu ekiba kikoleddwa mu Nuupu kirina okubeerako headlines, kirina okubeera ku front page. Okiraba kakati ne buno obusajja buno Museveni mukimanyi bulungi ti mu opposition already ayinamu basajja be nga bo emirimu gyabwe egibasasuza bye bintu ebifaananako bwe bityo. Okimanyi ekyo mukiraba nti agasajja gano agama agali mu kukaabira zikaadi baali nga bawamba zi constituencies ng'oyinza okugamba nti nno mannya gaabwe gaakubiri. Okiwulira kakati nga babadde bazanya ebyobufuzi byabwe nga babizanyira mu opposition n'okulaga ekifaananyi mu nsi z'ebweru okugezaako okulegitimizinga obukulembeze bwa Museveni nti mu Uganda mulimu opposition. Era kyova olaba ku buli radio stations buli TV stations mpapula z'amawulire abo babateeka ku zipano zaabwe be bava ne badiscussinga nga bawa view yaabwe ku opposition side. Era kyova nti babakootinga nnyo nga bagamba opposition yayogedde, opposition head yayogedde, opposition what yayogedde, nti babeera bagezaako okulaga nti obwannakyemaliro bwa Museveni mu buli ngeri yonna gye bikola waliyo opposition. Kati nga bano abasajja n'abo abakyala nti beetadde mu bifo ebyo. Okiwulira era nga bazze balwana bwezizingire okulaba nti nno buli wabeera opposition force ebeera etondeddwawo. Gweweebuuza ku lwaki keka gurupu kekamu kekavaayo ne kalipira Suubi ne kalipira TDA ne kalipira People Power keka gurupu kekamu kosanga buli wamu naye ate buli wekava toddamu kuwulira Suubi yalagawo abagirimu tebaliiwo
tidde yafeetya abagimu tebaliwo so nti bo balina okubeera awo balina okuba nga bagenda badisorganizinga parties bagenda badisorganizinga opposition ebeera etondeddwawo ey'okulaba nti nebeera egenda kujjawo mukulu Museveni bwe buno obusajja bwammwe olwalira batuleekaanya okiwulira be bano abasajja olwalira batuleekaanya bo bali okugenda nga badisorganizinga bakwata kino bakwata kiri guys mwewale nnyo n'ekirala mwewale nnyo bannabyabufuzi abatalina mirimu gyankalakkalira gye bakola be abatufuukidde ekizibu mu ggwanga bana bamayiko mabiko olwava mu ssomero bwe bati ne batandika okuyingirawo ki ebyobufuzi kati olwaliro tebana experience erya mu mirimu mirala gyonna gyonna bo kye baamanyiira kubeera n'osanga bano simanya Samuel Lubega Mukaaku nga bo kye balina okukola bintu bya politics bya briefcase kufera abantu kantandike ku Mike Mabike actually n'olwalira alina omusango mu kooti nga yali lawyer naye LDC mujjukire mabega kaawe yagenda nevaayo oba yawozi 2016 neerangirira abamu ku ba lawyers abaali beengagingira mu kubba ebibuuzo ku LDC era certificate zaabwe za postgraduate diplomas ne zisazibwamu omu ku bo ye Mike Mabike okiwulira n'olwalira akyali mu kuwola ennemba na misango gino kakati which means nti bwe banga parliament temuliiko bwe banga obwalo yababo mujjeeko kati alabira ddala ng'ew'okulya tewakyali kyova olaba nti alina okulwana bwezizingira okulaba nti naakomawo mu parliament guno si gwa mulundi ogusoose Mike Mabike n'abasajja abalala okuvaayo ne batiisatiisa oba ne bagezaako okubeera ku opposition muno ne bagezaako okwesimbawo ku bwannamunigina okwesimbawo ku bwa independent Mike Mabike akimanyi bulungi akalulu akagwa yesimbawo ku bwannamunigina ne bakamukuba Mike Mabike alinga yalookinga abantu beyafera mu mwaka gwa 2 something nayingira parliament abemakinde east olwalira ebintu byakyuka abamulondo olwaliro tebakyaliwo bakyuka okiwulira luli bamulondanga wa DP actually okay bwe bamulondanga wa DP ne bamumma kaadi ne bagiwa Sala Kanyike Mabike nakuba Sala Kanyike akalunga Sala Kanyike wa DP nga Mabike wa independent nayingira parliament ebyaliwo bingi okiwulira so bazze batambulira mu nkola eno ey'okufera Bannayuganda kati Bannayuganda babuuse Mike Mabike kiki kyolowooza muli kyayinza okukolera abantu bamakinde east olwaleero kubanga abantu beyalimbalimba nga beeri mu buno buzooni bwabanga bu ajipu kati abo basendawo abantu babagobawo ne bazimbawo ebizimbe bano abanubbi abaali bamulonda abeeno mu Lulembo simanya Lubowa simanya weyo yonna yonna ebyo byonna babisenda kakati bantu bawa Mabike bayinza okuvayo n'alimbalimba abayinza okumuwa akalulu okiwulira era mu nkola eno ey'okweyagaliza bo nga bokka na bokka era yenkola yemu Mabike gye yazannya era yenkola yemu yavaako ne Makindye East bwe bamujjukira bulungi okuba nti no yava mu mikono gy'opposition ko mukimanyi bulungi mu division za Kampala zonna division yabanga NRM gyawangulangamu yabanga Nakawa kiwulira kati Simbwa agenda okuyingirawo era yali nsobi ya Mike Mabike Simbwa nalyoka ali akalulu ku tiketi ya NRM n'okwadeka naye yakola bulungi mu parliament naye nga tikyo twagala okiwulira kakati Mike Mabike talina kintu kyayinza kuvaayo n'asuubiza abantu ba Makindye East nti kyengenda okubakolera ne bakiyimirirako ne bamuwa akalulu n'agenda mu parliament okiwulira Mike Mabike ng'oggyeko ekyokuba nti no munnakigwanyizi yeeyagaliza yekka be bamu ku basajja be tumanyi obulungi actually mu biseera bya UYD yavunaanyibwako bonamale atabuke n'abakulu ba UYD yali afoojinga ebiwandiiko bya UYD okiwulira okufoojinga ebiwandiiko bya UYD oba DP
n'ekigendero ekyokwefunira ssente ng'afunira ssente mu badonors abandi badde badonors ba DP ng'ayagala abazze ku sayidi ye ng'omuntu yeefunire okiwulira era mulimu okusoma mwasasatuka okukola SDP Social Democratic Party n'agitandikawo naye nyinti kulwaki teyisimba ku tiketi ya SDP n'olwala ekibiina kiki kyaliwo ku lwaki Michael Mabike tagenda ne yeesimbawo ku kibiina kye ekya SDP wali kimanyi bulungi Mabike yakitandikawo Nabira Naggayi n'akiregisteringa bino biri ku record yakiregisteringa Nabira Naggayi ku lwaki Mabike tagira mu kibiina kye batujuliza simanya DP block banaye DP block egenda okuyingirawo ekigendererwa kyayo kyali ngameti kyakwogereza Bobi Wine nga bw'owulira nti block baali ba bloka baali ba property master baali bakayungirizi ng'ekigendererwa kyabwe kyakulaba nti nno boogereza Bobi Wine bamugjeyo mu bya people power asobole okuyingira mu DP bamunyigira omwo era mwena musobole okulaba ending results zaali zigenda okubeera koisere mujjukira bulungi DP mawa gitwala wa Museveni okiwulira yandibadde nga DP block nga yogereza Robert Kyagulanyi ajje mu DP asobole okubeerawo omuzinzi bavuganye ne mawu okiwulira ngovubuki ate waliwo n'abamemba ba DP abali bagenze mu people's government nga nabo DP bagitwalawa Kasangati kakati bano aba DP ono bagamba basimanya DP block nti yabadde yebuza ati kulwaki ba members ba DP block bonna oba basinga ku bo bonna basuulidde twale mu vetting sinti bana esefulia yefumbe emmere naye ate bweba emmere eyidde emmere tugijjamu ne tugirya esepiki talina kyesigaza n'ebisiriddemu tubikuutamu ekiwulira ekyokuba nti nno bamemba ba DP block nti nno temwayiseemu vetting kisoboka mwakola ndagaano ne people power oba nuupu nti bannaffe tugenda kujja naye akakwakuliza akasooka ebifo bye tulina tubisigaza mwakola ndagaano bwe kiba nga mwakola ndagaano muddeyo omuntu gwe mwakola naye endagaano ne bwe kiba nga process yali kya nti nno twali tulina kuyita mu vetting okulaba nti nno buli muntu agenda okufuna ekifo ekyenjawulo buli muntu agenda okurepresentinga nuupu ku umbrella alina okuba nga ayise mu process eno buli omu gye yali alina okuyitamu okiwulira mwe mubanga mwakola ensobi ne mudda mu kwagala okukola amawulire gano agamu agabulyo gano aga Museveni kubawandiikako ku international forums nti nno muli ba opposition ne mwerabira okugenda okutunulira omulonzi omuntu wa wansi gwe bali bagenda okubuuza ebikukwatako ekyo mwakola kikyamu yali nsobi yammwe okiwulira bwe kiba nga kyekikukaabya nti fe aba DP block abaali bakayungirizi n'ekigendererwa kyammwe ekyokukwata Kyagulanyi mu mufere mumuyingize mu kibiina kyammwe muyingize mu DP n'obuvuyo bwammwe bunabanga mwali mubitegese ne bibalemba okiwulira ne musigala nga muzannya politics wammwe w'amawulire ne mwerabira abantu ba wansi abali bagenda okubalonda kati nuupu yo gye yagenze abagenda okubalonda gye bebabuuzizza okiwulira abagenda okubalonda bebabuuzizza ng'ogyeko n'ebino bye bababuuza wano mugundi mu vetting bwe mwagenda okutuula ne committee okiwulira kati fe results ze wafuna omukulu Michael Mabike tuyinza okuba nga tetwandyetaaze kuzimanya kubanga ziyinza okuba nga tezirina mugaso eri ffe naye bwe kiba nti nno ba representative bagenda ku ground ne babuuza nti bannange omwami ono n'omwami oli n'omwami ono ku bonna aliwo gwe mulaba yandisaanidde okuba nti nno ajja mu parliament okusinziira ku interest zammwe abaliwo ng'ovudde ku interest zammwe mwe bamabike ne bannammwe akabinja kammwe akuva mukamanyi nuupu yatunuulira omuntu wa wansi oli agenda okukulonda tebatunuulira ba Daily Monitor tebatunuulira ba NTV tebatunuulira baani bonna bemukubira amasimu ne bajja mu press conferences zammwe ffe ne tubisoma wano mu mawulire ffe tubisoma mu mawulire birala tebagenda kubalondera mu mawulire mulina kugenda eri
okiwulira kati bwe mutukaabira simanyafe aba DP buloko abaki DP buloko tukimanyi bulungi tindamu mwali mutaddewo kabinja kammwe kakola nti mufuna leverage kudde eri kwewala nti ye Bobi Wine yabadde abalimi ffe twamulese mu DP mwali mukuvuganya kubanga mukimanyi nti no Bobi Wine yali keeke ba members abali besimbyewo abali ba MPs mu bifo mu constituencies ezenjawulo nabo baali bamaze okukitegeera nti people power okiwulira nti abaali bagenda okwesimbawo ku people power baali bagenda kuba akalulu n'enkoona enywe era nabo bakiraba ne bagamba omugezi alina kuyingira mu people power kubanga nabo baali bakimanyi nti no kuva mabega baze beegata kuziweeruza ez'enjawulo ebisinde eby'enjawulo kati people power ekyamagezi kye yakola neekola ekibiina ne beesanga nga erina kubaggaliramu okiwulira kukakana mu butamanya bwabwe ne batoola za shahadu bamaze okutoola shahadu bamugamba nti kakati tugenda kukomola ate kati lwaki otyo kukomola ng'omaze okutoola shahadu wakkiriza n'oyingira nuupu n'ogula kaadi ya nuupu n'okkiriza mu Kyagulanyi nti agenda okubeera pulezidenti kakati bagaleka tukukomole Michael Mabike vetting yino kati ate ongangana guys Uganda tegenda kukula nga tukyalina abantu bannabyabufuzi abatalina mirimu mirala gyankalakkalira gye bakola ne baddira ekyobuweereza bw'abantu ne bagufuula omulimu gwabwe tetugenda kukulaakulana nga tukyalina b'amasheeke nga tukyalina abakulembeze b'eddiini abaddidde omulimu ogw'okutambuza ddaawa omulimu ogw'okukubulira enjiri omulimu ogw'okubulirira abantu ne bagufuula omulimu gwabwe ogw'enkalakkalira omulimu ogubaleetera ssente tetuyinza kukula nga tutambulira ku bintu bwebityo n'osanga omusajja omulamba seeka mulamba n'avaayo n'ayogera mu lwatu emyaka nga gigenderedde nti kaakati nze munnange gwe mbadde njagala jangu weesimbewo biki olw'okuba mwamuwadde piraawo bye tubagamba nti abakulembeze b'amadiini akyogerako ne wano mufune emirimu emirala gye mukola mugane kuyimirira ku mirimu gya ddaawa kubanga emirimu gya ddaawa gyokka bwema nga gye mutunudde nga source of income nga gye gibaliisa gye gibanywesa nti bonna gye waaguni n'akuwa akabaasa n'akuwa n'olusanya lw'omuceeri n'otandika okwogera amafuukuule mugenda kwemalamu ekitiibwa mugenda kwewenguula naawe Ssebaggala n'ovaayo n'ogamba nti okuva abakulu bwe bansabye omusajja omukulu nga tomanyi kyoyagala n'onfaananemu kano akaana waliwo akaana akalango kabeeranga nnyo ku zi rediyo ng'akaana bakawa ebizigo ebirala naye nga ko kagamba nti anze maama antumye samona n'ako akaana akaali mu bulango ne kakusinga latifu Ssebaggala akaana ke baatuma ebizigo ku dduuka erya samona ne bakagamba nti twalamu bino nga nabyo bikola nga samona akaana ne kagamba nedda maama yantumye samona latifu Ssebaggala tomanyi kyoyagala oze ku bwa mmeeya oze ku bwaki oli wano oli wali nti mmwe era tubategedde nti mmwe abantu abaliwo nga mukolera Museveni n'ekigendererwa kyammwe ekyokuba nti nno mulegitimizinga gavumenti ya Museveni nti waliwo opposition naye nga n'opposition eriwo yennyini nayo ya Museveni okiwulira kati gwoyinza okitunulira bwotyo olw'okuba nti ofuna ssente zo mu kukola amawulire agakabampane osasulwe okiwulira naye ate jjukira nti no kibeera kiteeka badeni ku muntu agenda okukulonda owa wansi kubanga mukimanye Museveni okuba nti nasolooza omusolo ku mwana eyakazaalibwa asolooza omusolo ku muntu afudde asolooza omusolo ku atannalya asolooza omusolo ku alidde byonna abikola olw'okuba nti no alina budget ez'okumiitinga ez'abantu nga mmwe ajja kuseera sukaali after all ne bano ab'opposition nina okubasasula era okusasula ab'opposition ssente alina kuzijja muki mufa abaweebwa omusolo kakati olwo mwe bassebo mwe bannyabo olwo mubeera muntu ki gwe mulwanirira ali ogwo mbeera mulwanirira nga mukola ebintu nga bino tuvudde fene ne tukkiriza ne mukkiriziganya ne mugamba okay
nova n'otula mu vetting ne bagamba nti okay Latif Ssebaggala owangudde Jose Chameleone therefore Latif Ssebaggala yitawo ku bwa Lord Mayor nova n'ogasibwagala okay tukikiriza omuntu nga yenna omuzenyi bwe yandivuddeyo n'akusaba nakugamba nti genda weesimbewo wandibadde muntu mulamu okusingako kye twandisuubidde n'omugamba nasalawo taata nkuwa ekitiibwa ebintu byonsaba ebyo naye tekikyasoboka olw'ensonga nti nasalawo Kawempe South ekibiina kyange nekigikwasa Ssegirinya Muhammad Mr. Update nenkitanze then n'ogenda ku birala biwali opanga okiwulira omuntu omugunjufu bw'atyo bwe yandibadde naye Ssebaggala omusajja omukulu naawe omusomesa ayogerwako abadde mu palamenti myaka bufukunya ne lino lito lya Museveni lisodo nalyo nelikusinga Ssebaggala omusomesa kati tukugeragera nti n'akaana ke baatuma ebizigo bya Samonda nti nako kakusinga ne lino liganda lya Museveni eryesimbyewo eri mu kyalo mu Balaalo Sembabule nalyo lyamanya nti nakubeera ku tiketi ya NRM ne liremera ku tiketi ya NRM ne baleeta amagye ne bakola ki era ne liwangula akalulu kaalyo aka NRM nga nalyo limanyi nti nno nina kuyimirira ku NRM kubanga yansazewo naga nti nangenda kusimba nga independent Ssebaggala nsonga ki gwe muli gy'owulira ey'amakulu gy'oyinza okuvayo n'owa ekusoboseza okulaba nti nno process yonna ng'eneemu wagyetabamu endala notagyetabamu n'ogaana ng'olwali ovayo n'ogamba nti nno njagala kuyimirirawo nga independent nsonga ki gy'owa ey'abazeeyi basatu bana abaliddwa mukyere n'ebifi by'enkoko ne bakkuta ensonga gy'ogenda okuwa abantu so guys nti ebintu nga bino bijja bikolebwa abasajja nga wano n'ekigendero ekyokulaba nti nno Nuupu ebeera discreditingibwa n'ekigendero ekyokulaba nti nno Bobi Wine abeera nti obuyinja bwe bukka nti tasobola kucontrolinga opposition nti tasobola kuba nti nno asobola okuholdinga ensi ng'eri wamu olaba ne Nuupu emulemye kati ate olwo bwe tumukwasa Uganda kyekigendero ky'abano Latif kyekigendero ky'abano bamukaaku bamabikke Samuel Lubega Mukaaku ntandika okuwulira erinnya Mukaaku oba gwali ndoza mu 89 awo ga DP etandise okugira mu kyendo omwo bwe mutyo UID wetandikirawo Mukaaku bwensooka okuliwulira ati nno linnya gye liri ku nsi sirina walala we nali ndiwulidde era nziramu okuliwulira mu mwaka gwa 96 era nga musajja y'omu Samuel Lubega Mukaaku mu 96 Mukaaku avaayo yali agala kwesimbawo ndoza era Kawempe North Kawempe where actually abantu be Kawempe please ndoza kati mumanyi kiki kye mulina okukola mumanyi ani ayinza okuyimirira ku bigambo bye mumanyi omukulembeze omutuufu bwe yandibadde Latif abalimbidde ebbanga ddene emyaka 2 naffe tuwulira ennaku tubanakuwalirako omusajja abafeeza okumala emyaka 2 okiwulira Latif Ssebaggala 1 miliyoni 20 ze twavayo ne twogerako wano y'omu ku bayimirira mu parliament n'ateesa nti ababaka ba parliament buli omu bamuweeyo ekibaasa kya miliyoni 20 mu mbeera eno eya covid bagende beekubeko enfu ya Latif Ssebaggala Kyagulanyi abagamba tujja kubalabira ku bikolwa byabwe by'ebikolwa byabwe kati bemulaba abantu ba Kawempe North Ambulera Ssegirinya Muhammad Mr. Update yagirina Latif Ssebaggala byazza abalimbalimba bano bye mulaba bano abantu bano mubeegendereze nnyo bano banasimanyi nze zijja ku independent simanyi nze zijja kuki abantu bano tulabye mbagundi babeti kamya bawudu bibeti kamya bonna bali muno
ba Beatrice anywa bonna bali omu bekweka bali mu mali bagandiga nenga misegemyere abo be mulaba batya buti kuvaayo kwogera nti bannayenze ngenze wa Museveni nti bannaye bulijjo ndi wa Museveni ngamba limba naye nga bali omu bebuliza omu bekekana akabinja kembagamba akabinja akazinga buli we kagenda ekiba kiteekateekeddwa kiteeka okukomaawo era nga Museveni akasasula bulungi zinkubuulidde omulimu gwako kulaba nti nno opposition ebeere tonde nti mu Uganda mu ggwanga Uganda waliwo opposition naye nga ne real sense opposition entuufu omulimu gwa opposition omutuufu si gwe bakola wabula omulimu gwa opposition gwe bakola gwakulaba nti nno balabisa Museveni nti ali legitimate Museveni si dictator already alina bamemba ba opposition abavaayo kuwakanya mu parliament babiteereddwawo abavaayo kuwakanya ku buli kyamu ekibaawo naye nga n'ekigendera nti nno bali ku check era nga ssente teziva mu nte za Museveni wabula ziva mu ggwe omuntu wa bulijjo ab'opposition gwe bavaayo ne bagamba nti nno tuli mu kukulwanirira. Michael Mabike mu mwaka sigujjukira bulungi naye mabegako awo Michael Mabike bwe yatandika okutabukira ne gundi. Okay, Michael Mabike yatabukako ne Ssebaana Kizito ensonga era zaali za DP Ssebaana Kizito ne ngameti ne banna DP Makindye East ne batabukako era Ssebaana Kizito yavaayo na reconcilinga abo bamemba ba DP era mu mwali Basaala Kanyike n'abalala kyenjijjayo kiri nti Mabike buli gwasowagana naye afa yatabukako ne Ssebaana Kizito olwaleero mugenzi. Michael Mabike yatabukako ne Ssebaggala gwe twogerako naye olwaleero mugenzi. So musajja ono simanyi oba mukunguza oba kiki sikimanyi naye nga oye Michael Mabike gwe twogerako kubanga nzika beerangira bingi nnyo ne Ssebaggala Michael Mabike era bwe mbasirabidde mu bulungi n'okulaba nti nno Michael Mabike asiimuuka mu byobufuzi abamu ndoza mmwe abaakakoma mu politics we Uganda Michael Mabike muyinza okubanga mumulabye kati naye Michael Mabike bwe yali MP n'amala n'asiimuuka kiyinza okuba nga kyava ku Haji Ssebaggala nga yamugjamu fuse n'abeera nga takyalina kyali kiwulira nga mugamba nti no ajjalagidde so nti yasoboganako yatabukako ne Ssebaggala mugenzi n'atabukako ne Ssebaana mugenzi so kale n'olwekyo omusajja yandibanga tali yekka naye Samuel Lubega Mukaku gwe mbadde nkyabagamba nti ng'ogyeko ekyokuba nti no batandikawo UID wempulira erinnya Mukaku nziramu okuwulira erinnya Mukaku nga ayagala kwesimbawo yesimbawo mu Kawempe North mu biseera ebyo 96 Samuel Lubega Mukaku n'amala n'abulamu Samuel Lubega Mukaku akomawo ndooza mu 2000 omu Samuel Lubega Mukaku akomawo 26 yesimbawo Busiro South ndooza Busiro South ne bakamukuba okiwulira Samuel Lubega Mukaku mu 2009 mu lujjukiro olwali Embaali olwa DP ne bakamukuba oba Mawu yakamukuba ngamba akalulu Samuel Lubega Mukaku n'awaganya nze zijjanga independent najja kuba president ne bakamukuba kugamba nti ye buli wabadde agenda akalulu kabadde kamukubibwa flat akalulu ke yawangula kaali kakulira banna DP oba bali mu nsi ki oba Wales ndoza ku keyawangula naye nga ku butaka Samuel Lubega Mukaku buli wazze nga asongamu flat okiwulira kakati guys gana agasajja bano bannabyabufuzi abo mu briefcase abo mulaba batambula n'amasuuti okiwulira baamala okukizuula nti bo tageti yaabwe nti buli wabeerawo omuyaga oguyinza okubayisaawo
ne basobola nti ebyobufuzi bya Uganda ne biddamu okutandika okubalaba bannamawulire ne baddamu okutandika okubawandiika omanyi balwala nga munnamawulire tamuwandiiseeko kiwulira kati buli bafunya gaapu bafunira gaapu ng'eno baba balina okukomawo babeeko kye bakola basobole okugenda mu mawulire kyovula tebaagala kuva mu mawulire kiwulira so akati mukuleta DP yabwe buloko nga bakimanyi bulungi nti nno people power singa ebeere bakubyeko enfuufu ne baddeyo gye bayagala okwesimbawo abantu bajja kusobola okukola ki okubalonda ne beerabira nti olwaleero abantu banna people power abagenda nti olwaleero abandi badde babalonda nabo balina abantu abo balina omusaayi gwabwe kati kati toyinza kunteerawo Samuel Lubega Mukaaku bw'aba teyazaalibwa mu mwaka gwa independence ng'eyingirawo yazaalibwa yaakaggwa mu 60 omwo 1960 something mukati mu waakalulu olwaleero atandika okundowooleza mu palamenti olwaleero constituency kyeyinza okukola ekintu ng'ekyo guys abantu society waliwo omuntu bw'obeera nga society ekurejectinze nga nobona okola otya nga gwe nga walema nga bakwagala mu birala naye nga wookwata ewalala tebakwagalawo Samuel Lubega Mukaaku osobola okubeera good mobilizer osobola okukola ki naye okuvaayo n'ogamba nti bannaye post nze njiriko simanya Samuel Lubega Mukaaku nga n'erinnya ly'okweriri kizibu okuwa akalulu mu Uganda genda nga independent weesimbewo nayona gy'onaaba weesimbyewo naye nze nkubuulidde ekyekawempe wakiraba ekyabusiro wakiraba kati koma weerubaga jangu weerubaga ojja kumpuliriza so please bannabyabufuzi mufune emirimu emirala gye mukola kasiba nte tisi bannange bwe kiba nga wava mu busomesa Mukama Katonda n'akuyamba n'ofuuka MP leka tekufiira kuba MP gwe tokimanyi tokyagwe kikyandikubeeredde muli nti nno kyamaanyi okulaba nti nno osuddewo ennoni oyingidde palamenti kati n'ova mu palamenti n'omulala eyasuulawo ennoni naye ayingire guys muli toyinza kukiwulira nti kibeera kikolwa kya kwesimba okuvaayo mu palamenti omuntu omulala nawe n'otuulako ewaka ng'okimanyi nti bannaye mu palamenti we nava waliwo omwana gundi yateesa binandibadde ntwalayo ensonga zitambuza bulungi namwe netandika okubenyumirizaamu guys mutuyambe abali babaze okubaziika tufune ebyokuboogerako nga bwe mwabiguddeko Haji mutuyambe Kyagulanyi n'ekintu kyageze n'ayogera mu kuziika Haji Ssebaggala nakyogerako ne wano ku kyokuba nti Ssebaggala yagera neyesimbawo n'abalala omwali omwana w'omwami Ssenseko Kulubya nakibanyumiza wano nti Ssenseko Kulubya nze omu ku bantu abaali beerippidde ku mmotoka ye mu biseera bya campaign n'atugobako n'agamba muve ku mmotoka yange nze ndi mwana wa mwami Sikabu Ssenseko Kulubya baali baana b'abaami kati bakasiba nti muyingidde mu palamenti muzaaliddemu n'abaana mwagala muve ku bwa palamenti ng'abaana bammwe be bayingira mu palamenti kyemwagala waliwo ekisajja kyabana abagundi bano abaawa bano abeenu gundi Bukoto something wano eyerwengo waliyo Bukoto waliyo ekisajja bakiyita kyani waliyo Kimbabaali n'ekirala Ibrahim bakita Ibrahim Kitata kibadde mu palamenti oyinza okuba nga nkugamba erinnya Ibrahim Kitata nga nawe gwe gusoose okuliwulira naye nga kibadde mu palamenti myaka ndoza kigenda mwadi naye gwampuliriza oyinza okuba nga erinnya lye tolimanyi MP wa Bukoto West emyaka gy'amaze mu palamenti bufukunya olwaleero kitabani kye kyekigenda okwesimbawo ku bwa LC5 erwengo kati ye tannakkiriza nti nasobola okuvaawo omuntu omulala najja n'akola ki n'abeera mu palamenti mukulu kasiba nti by'obadde olwanirira mu palamenti waliwo abasobola okubirwanirira naye naawe genda okoleko omulimu omulala
fuuka ekyokulabirako ng'okola omulimu omulala. Bw'ali batakoze bulungi alibeera agenze, olikomawo abantu ne baddamu ne bakulonda. Naye gwe ekyokuba nti nommiddwa kaadi ya DP, n'ovaayo n'okaaba, n'osamba ebigere ng'omwana omuto, n'ovaayo n'okyusa ekibiina n'ogenda mu NUP. N'ogenda mu NUP ne bagikuma, n'osamba ebigere, n'osiita ebigere ng'omwana omuto, n'ogamba nkomyewo nga independent. Guys, lwaki temwagala kuwummulako ng'ensi ekyabaagala? Professor Ogenga Latigo yeesimbawo n'awangula. Bwe yaddamu okwesimbawo ne bamukuba akalulu. Kye mwagalako nti bwe bamukuba akalulu teyatawana na kugenda mu kkooti kugamba nti bannange akalulu kange baakabbi. Naye ebisajja bino by'osanga nti alwanirira akalulu okuviira ddala eri ogutali musango. Naye guys, waliwo omutuuka ekisenga naye mulina okwewummuzaako. Kiwulira? Yes, mwamala okukiraba nti NUP nti efuuse threat eri gye muli, efuuse threat eri ebifo byammwe. Tukimanyi nti mufuna omusaala gwa Namansasaana, mufuna ogw'okubeera nti nno Parliament ebasasula, ne mufuna n'ogw'okuba nti nno Museveni abasasula, okyokuba nti nno mu disorganizing opposition. So please, ebintu ebimu bireke. Kasiba nti singa tiketi nze ndowooza kyandibadde kirungi na nnyo singa Kasiba nti bakumye tiketi n'otuula n'ogamba banyimye tiketi, falila alhamdulillah, ekyo kankireke kaninde omulundi omulala n'okomawo ne weesimbawo nga bakumye tiketi n'ogamba nti ndi wa NUP, tiketi siiseemu, kansirike, n'ogenda n'okola ebirala. Afterwards n'okomawo oba n'okolera n'ebirala ddala, kuba kati eridde emyaka gy'osavinzeeko yeesiga egyo. Nkiraba guys. Naye mwe mwakimanya kana akabinja kembagamba akawana opposition mumanyi bulungi common figures opposition ezo ezikolera Museveni nti kati bo bakimanya nti kati bafuukanga ebibowabowa ebitasobola kuyimirirawo byokka ku bwabyo naye nga birina okufuna omuti kwe biwalampira. Buli we balaba nti olwaliro Ssuubi yegenda okukwatayo nga beekwata ku Ssuubi nga batuukiriza ekigendererwa kyabwe nga baddeyo nga bakolera Museveni. Bwe nti olwaliro TDA yegenda okukwatayo nga bagenda bawalampira okwo. Bwe balaba nti People Power yegenda okukwatayo nga People Power nga bagiwalampirako, People Power teyabadde mbi ng'efuuka NUP ng'ebaggaliramu. Kirabagane bange. So kati n'olwekyo guys, abandaba mwenna tukkiriziganye tugaane. Yes, process zonna muyinza okuba biba tebigenze bulungi, naye buli kaseera babeera nga waliwo bitagenze bulungi babateereddewo omuwaatu omulala. Muleta okwemulugunyaako mmwe, muganye okukuwaayo abamu bawaddeyo. Okay, bwe kiba nga kigaanye dati mugaane kwonoona kibiina, kubanga nti tomanyi nti kati identity yammwe okiwulira. NUP mwabayiseemu kati bingamba abadde mu bifo ebyenjawulo ne mukomawo ne mujja NUP ne bavetinga ne muddamu ne mugenda mu bifo ebyo nga mukusobodde okukomawo okwesimbawo. NUP ebadde erina kapasite okusimbawo abaana, okusimbawo feesi empya ku buli kifo ky'omanyi mu Kampala, ku buli kifo ky'omanyi ekivuganyizibwako. NUP ebadde erina kapasite ey'okuteekawo omuntu nga mupya. N'obwatandiwangudde naye ng'ateereddwawo najja n'avuganya naawe olwaleero gw'alina ambulera ya NUP. NUP badde esobola okufuna omuntu yenna nemuleeta nga mupya mu byobufuzi by'e Uganda, ne mukwasa ambulera najja n'avuganya naawe ng'olwaleero alina fulaaga. So ekyokuba nti nno watutte fulaaga nga gy'ogenda okutambulirako eya NUP, please tolowooza mbuno options zabadde ziweddeyo ne bagamba era abadde tebalina kyakukola, babadde balina kuwanze. Era bw'otunulatunulamu ewange nze nabadde nzitowa nga tewali NUP gweyinza kuwa n'awangula. Yes, bayinza okuba nga bati tewaliwo gwe bayinza kuwa n'awangula, naye nga waliwo gwe badde basobola okuwa mu kifo ekyo.
n'avuganya naawe nga watandwangudde leero abadde ajja okuwangula gye bujja eyo capacity nupu yabadde egirina so tubasuubira okuba nti nno bwe munaatuuka okunoonya obululu bwammwe ku kampeyini zammwe tubasuubira kubeerawo n'aba ambuleerazi olwayo tewakyali kyakukola nzina kenyini mulimu obuntu omu nga yesinga bandibadde nti bamusimbyewo awo obadde oyinza obutamuwa kalulu yes kituufu naye bwe kibanga nti nno enkola ya nupu gye tugenda okutambulirako please tambula n'oyo Nabira Naggayi bw'oba ng'onoonya akalulu kankwenga ekyokulabirako kimanyi tojja kunyiiga bw'oba ng'onoonya akalulu ka Kampala road mayor n'ogenda n'otuuka mu constituency Kawempe North nga Ambuleera Segirinnya Muhammad Mr. Update nga yagirina ng'ate waliwo ne bano abannampa wengwa ng'abakatuliki abatalina mudaali simanya independent simanya NRM biki please olina kuyimirira na Ambuleera tutunyumiza bya mulamu gwo baganda bange mubale nnyo okumpuliriza nakazi Alice Patience Kirabo badde obuze mbadde sikyakulaba naye kirungi okomyewo Kalanzi abali ku YouTube mwenna Caroline Power CP Nabiryo Birungi M ne Bob Kavuma kale nja kukomaawo waliwo program egenda okuyingirawo ey'abaganda bange egenda okubanga eri kuno so please naye mugiwulirize nze sijja kusukka waawo Ambuleera weetuli Remy Akero ate Nsereko tumwogeddeeko ssebo ate kati mwogereko kibyasereko mbibagambye Nsereko bamuloopye obuwumbi 2.9 billion yazibulankanya mu kugula ettaka kati oyagala njogere ki opposition bibagambye ba MP abavayo nga babaga nti noze ndi opposition byebyo kati batambulirako musajja avayo n'ayogera nti bannange Museveni mubi Museveni bannange biki omusajja omubbi kati wuuno akutte ettaka ly'abandi alitunze sente amaze okulitunda azimekese kati bamugamba nti ettaka lireete teririiwo leeta ssente teziriiwo kyekiddako sente teziriiwo n'ettaka teririiwo agenze abantu bawadde cheeke emirundi ebiri nga cheeke ebawunsinga kati oyagala nze nzire wano mwogereko ki mukye mulina okuteeka mu mutwe nti buli wetugenda okutiikinga ina kubeera Ambuleera Namitala Margaret Nalongo Gift Musinguzi Mariamu Sekalo Leonard n'abalala mwena guys abaliko kankuba bano baganda bange nayingidde mu budde bwabwe mayanja munansonyiwa naye ebyo bityo bibadde mwebali okumpuliriza People Power Our Power tusigaa tuli ku Ambuleera goodbye.